Power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Unakulwa lero tuwade tuina okulonchinga okutongoza ekitebe kyaffe ekipya ekya National Unity Platform emakerere kavule mu Kawempe ngera bwe twabategezeza mu kuwuliziganya kwaffe ne ku kadi ezabayise kyanaku nti government ya Museveni tugenze okukeera olwaleero ku makyanga police n'amagye byetolodde ekitebe kyaffe era twategezeddwa ababaddewo tebatandise kiro kya jjo ne bagobawo abakozi baffe bonna bonna era kati tebakkiriza muntu yenna kuyingira oba kufuluma kitebe ekyo bategezeza nti batulemesezza okugulawo ekitebe kyaffe kubanga jeno Museveni naye agenda kubeera mu kitundu n'olw'ensonga eyo tebasobola kutuwa bukuumi bumala naye mulabye nti wadde tetwabasabye bukuumi abasirikale n'abapoliisi be batadde ku kitebe kyaffe bangi nnyo okusinga abo abasobola okukuuma Kawempe yonna singe bayeetaaga okukuuma abasirikale be bamu abalemeddwa okukuuma abantu b'e Kasese oba okukuuma amasomero naye ku lw'obulungi n'olw'eddembe ly'abagenyi baffe be twayise omuli ba ambassadors omuli ba diplomats omuli abantu abakulu abakadde omuli n'abantu bitayagala babere mu busamba tuko ba polisi ya wano n'amagye tusazeewo ku lw'obulungi bwabwe ekitebe kyaffe tukironkinge enkya era njagala obategeeza nti ekitebe kyaffe ekya National Unity Platform ekipya ekiri Makerere Kavule mu Kawempe tugenda kigulawo mu butongole olunaku lw'enkya kubanga leero bategeezezza nti batulemesezza kubanga mwami Museveni ali mu kitundu well enkya Museveni tagenda kubeera mu kitundu n'olw'ensonga eyo tusazeewo ne bakulembeze bannange ekitebe ekyo tukigulewo olunaku lw'enkya ku ssaawa 5 ez'okumakya katulindiridde okulaba mwami enanga ate nsonga ki gy'agenda okuleeta okwekwasa okugezaako okutulemesa tumanyi kino bakikoze mu butiitiizi tumanyi nti mwami Museveni atya nnyo wonna we tuli naye ate ye kennyini agenze maaso n'akiraga nti omuntu eyabeeranga mu kitundu nga bamwagala kati atya okubeera mu kitundu kye kimu kuba ye alowooza mu ndowooza ye alowooza tujjamu bakosho naye bwe kuba kugimubbako yamubbiddwako dda so twagala ekiseera kye kimu okubayita basebo ne bannyabo olunaku lw'enkya nga tugulawo ekitebe kyaffe ya emirundi mingi nnyo abasirikale ne poliisi babadde bakola ebintu bingi ebitali mateeka otubuuziza ki kye tugenda okukola singa n'enkya bajja ne bakola ebintu ebyo nga bye bakoze leero ebitali mu mateeka si gwe gusoose ng'abasirikale ne poliisi nga bali ku biragiro ebitali mu mateeka nga bakola ebintu ebimenya amateeka ffe tugenda maaso nga tutambulira mu mateeka so bwe banaagenda maaso nga bakola ebimenya amateeka era tujja kudiringana buli kintu kye bakola nga bwe kijja kye bakola tujja kututuula nga ttiimu ne tusalawo engeri gye turesipondinga oba engeri gye twanukula ekikola kye baabakoze mu mateeka tetulina gisaba lukusa so kituufu amateeka togatabuta bukyamu tetulina basaba lukusa kubanga guno mukolo gwa kibiina tubeeranga nezi press conferences buli wiiki era eno ebadde egenda kufaanana nga press conference ekyenjawulo nti ng'oggyeeko bammemba b'ekibiina tulina abagenyi ab'enjawulo nga bwe tubategeeza omuli ba ambassadors n'ab'ebitiibwa ab'enjawulo be tubadde twayise so mukolo gwa kibiina gwa munda tetwetaaga lukusa kuva eri muntu yenna mwebale nnyo mwebale eddala abasebo ne bannyabo thank you very much ladies and gentlemen nze siri katonda okusuubira ki ekigenda okukolebwa ky'otambuuliddeeko bw'ontegeezaako n'ombuulira nange n'onteeka mu nteekateeka kuba NUP kibiina ky'abantu abantu abo bavunaanyizibwako bantu baggwanga bw'ontegeezaako ne tutegekera wamu bw'oba ng'oli wabba kuŋŋaanya bw'oba owulira tonneetaagayo oli waddembe okukola by'okola ki by'oyagala naye bw'oba okimanyi nti ogenda kuŋŋaanya abantu nga you really need security onkola ki ontegeezaako kati nze nasinzidde ku nvuuvuumu ziyita ku mitimbagano niŋŋamba nti owaayi bannange kambakole ki kambategeeze saagala bagwe mu kavuvuŋŋano nti ate omukulembeze ali mu kitundu ate nabo balina we bali kale ebyo bye tugezaako okwewala n'okujja abantu baffe
mu politics atabakolaki atabagasa olusi tubakunga naye bwe wabaawo ekiguddewo nzaala sisi olusi mbawala omukulu David Rubongo yampandiikidde n'ebweru takolaki talabikako bwe bayisaamu akati ya gas kugumbulula kuba tomanya baani bagiddemu oyinza okwekanga nga muntu wa bulijjo yakoze eki kati nzaali amanyi nti nwanirira muntu simanyi oba nabo gwe balwanirira nkutegeeza ne nkubuulira ekiriwo bw'oba oyagadde n'ojja ku lulwo oba n'obireka sairan kwe kubagamba bankomye nze olwaleeta emmaali sibbangako omusolo nze nalusiba nasasulangaako dingire baizeni ng'omusolo tugusasulira wali ntebe olwamala ogusasula ntisse loole okutuuka mu kkubo wali ekajjansi ne banneekiika abavubuka baali babiri katonda ali basasula bubi ne baŋŋaata okutwala ku 7th street nze nnyina ekintu ekindi wano okubanga ndimu nali wa dippi by then kaakati mawo ono omufere mawo atuuka n'abo bannusufa twali nabo mu dippi atuuka atandika okukola ki tibakabulu alamuza ekibiina kyaffe ekyabajjajjaffe ekya DP tulaba akimuguza n'abakyoli batubuulira mawo atunda ekibiina owekiriwa kyagulanyi ono kwe kumpita naŋŋamba mami wini mujje tukole ekibiina ekyaffe mawo akibiina akitunda kwe kuyingira people power yezadde NUP abange sibutemu okukola ekibiina sibutemu owulidde ne kati Museveni atwagaza ki tibakabulu otwagaza ki tulagewa tugoyingewa ekibiina kyewandiisa wa mumbejja mwanyina wa Muteesa bwe basikira obwakabaka buno kyeneewuunya lyeggwanga lyange lino lye lyali lisinga mu Afirika obulungi era nga bwotuuka mu Nigeria bagamba ti ekikopo kyange tokikwatako nakigula mu Uganda ebintu byonna n'ebikolebwa mu Afirika byava wano nye olw'okuba nga abantu be tulina be baorganizinga UPC 1 kakati ebali mu gavumenti okwonoona eggwanga lino